oli waddembe okwebakako awo otuloto tetugaana. Tronas Media kwe tuli mwebale nnyo mwebale ddala okwekuumirako ogyekuumirako no subscribinga no sharinga ate no comments n'okikola nga kyakabi mwebale nnyo mwebale amanya nga bulijjo Tronas nga ndi ne munnange omwana wa mami omu bw'ati omwana wa b'embogo Hajara nga ne leero ntuuse banange abatwagala abanjagala mwebale nnyo nsosa abatwagala abanjagala mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi. Mpozi kiki ekikakasa nti oli w'embogo? Nze taata yafada. Naye kiki ekikakasa nti w'embogo? Taata Hajara akakasa nti wambogo erinnya Weekend ndi wambogo. Ndi wambogo atalitegedde annoonyeeko. Mpozi wagamba tososola Ekika ky'embogo n'engabi nsosola. Sirya katogo engabi n'embogo sirya. Okay. Tujja biraba mpola mpola ate tunaagamba kinaye nga tubagamba nti kitalo nnyo kitalo ddala ekya Mese Bontwe. Ali ku kamera aloola. Sole. Ekya Mese Bontwe kitalo nnyo kitalo ddala naye nga munajjukira alina abantu bangi baakutteko era tubasuubira nti mwena mwekutte mu bwangu ddala okulaba nga Mese akomezebwawo ku butaka. Nawulidde basaba miliyoni mmeka? 10 dola nga $200. Kati wado akafunikawo mmeka? Mpozi kyagala kubuuza ab'ekika ennamba gyekotusindika ssente baagitusomedde oba si byakusonda mu ebyammwe biba byakubala nti ani agirina awo osembere tewali ebyo tebijja kukola. abaana be bonna yali yabatwala ku jeni anti omuntu bwafa kati ffe wetujjira abaagala okwenyigawo batulageko ku kuleeta baana mbuuzizza abaana be bonna yali yabatwala ku jeni bonna yali batwala abakazi bonna yali yabanjula yadde n'omukyalo omu nga yali yamwanjula gwe yali yayanjula nga abalala si banjule bala tetubamanyi naye wanti wali eriwo omu gwe tumanyi gwe yayanjula yalese tanagenda ebweru yaleka eddaani gijja kubaayo kitale kya Mese bannange onoonyereza oli waddembe okwebakako awo otuloto tetugaana. Tronas Media kwe tuli mwebale nnyo mwebale ddala okwekuumirako ogyekuumirako no subscribinga no sharinga ate no comments n'okikola nga kyakabi mwebale nnyo mwebale amanya nga bulijjo Tronas nga ndi ne munnange omwana wa mami omu bw'ati omwana wa b'embogo Hajara nga ne leero ntuuse banange abatwagala abanjagala mwebale nnyo nsosa abatwagala abanjagala mwebale nnyo kyemukola kyamaanyi. Mpozi kiki ekikakasa nti oli w'embogo? Nze taata yafada. Naye kiki ekikakasa nti w'embogo? Taata Hajara akakasa nti wambogo erinnya Weekend ndi wambogo. Ndi wambogo atalitegedde annoonyeeko. Mpozi wagamba tososola ekika ky'embogo n'engabi nsosola. Sirya katogo engabi n'embogo sirya. Okay. Tujja biraba mpola mpola ate tunaagamba kinaye nga tubagamba nti kitalo nnyo kitalo ddala ekya Mese Bontwe. Ali ku kamera aloola. Sole. Ekya Mese Bontwe kitalo nnyo kitalo ddala naye nga munajjukira alina abantu bangi baakutteko era tubasuubira nti mwena mwekutte mu bwangu ddala okulaba nga Mese
akomezebwawo ku butaka. Nawulidde basaba miliyoni meka? 10 dola nga $200. Kati wade akafunikawo meka? Mpozi kyagala kubuuza ab'ekika. Ennamba gye kusindika ssente baagitusomedde. Oba si byakusonda. Mu ebyammwe biba byakubala nti ani agirina awo osembere. Tewali namba. Ebyo tebijja kukola. Abaana be bonna yali yabatwala ku DNA. Anti omuntu bwafa kati ffe we tujjira abaagala okwenyigawo batulageko ku bayagala kuleeta baana. Mbuuzizza abaana be bonna yali yabatwala ku DNA. Bonna yali batwala ku abakazi bonna yali yabanjula. Yadde n'omukyalo omu nga yali yamwanjula. Gwe yali yayanjula nga balala si banje. Bala tetubamanyi. Naye wanti wali eriwe omugwe tumanyi gwe yayanjula. Yalese tanagenda ebweru. Yalekedde ani? Jijja kubaayo. Kitale kya mmese bannange onoonyereza ki? Amoti ye tajja tumenya ajja kugenda bugenzi bagigala lemuku. Engeri gy'atera okugendako eri gye bali ewa Padi. Amoti yabagambye nti buli we nakolera show mulina okuntuusaako. Olaba naye abeeremu zonna ssente zaakuze tutandika ezonoonera mwoyo omu. Gw'osaaga n'okusaaga. Buli we nakolera show muntuusaawo. Olaba ettabu ebeera wa? Yakolerangako n'eno mu bugundi bw'omukyalo nga naye tumutwala ne ku street. Batusebusa. Kyogamba tolaba. Naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Tongera okusabira Camille owa Leona Island legendary. Embeera si nnungi. Naye abantu muleme okuzanyira mu bulamu bw'abantu. Yafudde nange ne ngamba Chameleone naye agoberedde. Nze abalala bonna sandifuddeyo. Newe bandifudde. Abaabise. Naye omwana mulenzi ono Meremenya. Ye yakulumye nnyo Bika. Yanswazizza mu bali teyakikoze nga yanswazizza nnyo. Tasobola. Meremenya. Aba yaloose. Ate olaba ne buno obugundi okakwatanga olowooza byakusobola nkeka seewe ttulu ate nga abaviwazi bangu yokka laba era akabi ke balaba amangu. Ate n'olwa n'okajja kaganda. Ne kalemerayo kati musajja atumumunenye empola ayinza obba teyagenderedde. Temumunenya nnyo naye ate era batugamba mbu bwe bagamba mbu ofudde owangaala kakitegeeza Chameleone agenda wangaala. Muleme kumukuzanyira mu bulamu bw'abantu. Gwe n'ovaayo n'ogamba n'oyimirira n'ogamba kamera kwata. Chameleone yeekwese mabanja mu ddwaliro. Era omuntu wakyogeredde ayinza obba alina amabanja oba talina mabanja. Ekyo si nsonga netotogerera muno ku bw'otyo. Ayambye abamubanja abategeeze nti olaba yeekwese ali bubi kati nammwe ababanja musale level. Muleme okujja n'amaanyi. Likankubuuza. Oliwolerezako ki omuntu ng'alina obuzibu ng'obwo? Ate simuwolereza. Kyogamba abanja bw'awulira nti Chameleone yeekwese tasaala pressure. Kati gwe naawe okamba nti Chameleone. Ngambye ye abanja kati engeri gye baakiyisizaawo mu mabanja. Kyogamba awo tosaala pressure n'olaba omusajja yeekwese ne yeetemako ekibanja. Meremenya wama mukwano gwange vaayo weetonde. Omanyi Furufiga yagambye. Meremenya ky'okoze ekyo ojja kiwulira. Ate akiwulira atya. Ajja kiraba. Kyokka temwakitegedde nti Chameleone teyafudde. Era ffenna olwalabye Chameleone yafudde tutandika onnoonyeza twaganza olaba ng'avaayo ayogera tannafa. Kati twakitegedde. Edda bagambanga nti abise yabikanga. Bwe kiri. Naye nga Meremenya weetonde mu bwangu ddala bambi bugende obweyongerayo awo ng'otugambye nti munnayi neetonze mu nsonyi naye nange waliwo yankubidde essimu nantegeeza nti afudde nze nga nina kamera mangu nembika. Oba oli wa kika ki? Gwe mukulu wa kika ki? Ekigwawo katulinde bakika mulimu abatannatuuka ku mutimbagano tunaalindanga ab'ekika nga tunaalwawo Mmese bwe yafudde ab'ekika be batubikidde. Bali baakakasizza nti kituufu akoze ekyo. Kubanga bw'otunula engeri gye baarambiseemu ebyo. Noono yawulidde boogera n'ayagala agatutuuseeko mangu. Omanyi bwe kinyuma gw'osooka okubika.
nga tutudde wano ku Toners Media ne tugamba bannange afudde nga ffe tusoose ekyakabi. Osookanga n'okakasa tobikolanga. Nze wabeewo eyeefiise saa zino mulengere musimanya abaazirise ngenda mubika ate nze seetonda. Agwe nkutya abantu mu okwetonda Katonda aba naye menemenya vayo wetonde. Amoti omubalanguzi awamu ne Lord Fred Sebata mwakikubye so y'omwaka yawedde tetukyabana. Omuntu yenna bw'avaayo n'awoza mbu simanyi tulinayo show y'omwaka abeera alina kyanoonya. Abakaaka tuli twabadde n'amaziga mu Toners. Ffe Big Eye yatukaaya amaziga naye abaana baatunaazizzaako ennaku eri. Kyogamba mu show zonna ezize zibeerawo 2024 show ya Big Eye yabakaabye nnyo. Mwagamba yaliko omukulembeze abantu bati ate oba olaba n'eyamoti yandibadde y'amaanyi naye waliwo ekyaginyizeemu. ng'olaba yabaddemu ennaku naye era naye Big Eye ate naddira abantu bati n'obateeka awantu awanene yandize mu kompawundi ewaka ewammwe. nandimwadde n'asibawo ettundubaali n'asanyusa abantu ne bakalaga nga kajjudde kati naye bati ate n'obateeka ebyo byonna byonna siriiwo genda maaso gw'abiwuliriza nga tegwabiwuliriza bannange nze siriiwo genda mu maaso wooli amazima yandize lujja lwewammwe yandize waka mu lujja nemuwa nandimuwadde newajjula wati waliwo yali atuddewo awo nga ye chief guest wandimutuzizaawa era yandijjiddewo awo omuwaako wali eri kagaapu n'abalala ne baddale naye naddira awantu watasaana ebyo byonna siriimu nga tegwabimbuuza era abimbuuza gwe mbinnyonnyola yakoze oba yandiddidde waliwo buno obusaawe bw'omupiira naye nze kale ebintu bizibu wadde baatuganye okwogera ku Gravity Omutuju so ya Gravity Omutuju yali mbi naye bannange eya Big Eye ye yabeetya n'olyoka otandika okutunula ng'olaba omanyi Abitex abantu basooka ne batwala Abitex nga bwe baagala n'Abitex alina analysis zaakola ku bivulu yavayo n'agamba sinza akyogedde munkwate bulungi lwaki weewozaako yavayo n'agamba nti waliwo omuntu omu kasita agamba banaye mugende muwagire gundi ekyo kivulu tekikola kiba kifu gundi mumuwagire ekyo kiba kifu naye lwakuba kwa Moti yazeleeti budde bwabadde bukene Amoti alayika yayitidde buyitizi ng'agenda ku sho naye baanammwe musala omugambo naye tugende n'ekyo naye ate muleke kutema mugambo kyogambibwa Big Eye baatemye mugambo obadda kale olengerera ku butebe nti ne buli butebe nga tolaba eyo yaleetera gundi bakaita kamberere olw'okwogera mbu yabute muli bantu anti yagera n'agamba omukulembeze wa Nuupu yali ng'atudde wali owa Nuupu mbu ye yaleetera ekivulu okumusala bigambo bya Beini nze soogedde yaleetera gundi kumusala naye olaba nti n'oyo omukulu abaaye nekigaana nze saabategeera bonna baali ludda wabala abawagira nno anti nange kyenne naye Beini yavudde neyeetonda n'agamba munnaaye mwensonyiwe nina interview emu gye naliko nenjogera samwasamwa yayogera amazima ko adde alina abaana nga bamuli bulungi adde alina okugabuzaabuza nga baleeta Raini owaayi tutandike oba tulindemu ne bakomyawo na buli bwe yagamba nti babuuza Zaake ng'ali mu ddwaliro bamubuuza ani yakukubye nga takyamujjukira alyoka awayirizemu ne sipiika intaneti eno tetuweeza twanyumiddwa Amoti mukulike nze Amoti yakakasizza ensi nti ye legendary wa comedy yakakasizza ensi Eddie Kigere weebale nnyo weebalire ddala Kasooto
abo bonna bakoze buli omu bwe dakyasuuba. Weebale nnyo weebalire ddala. Ono omwana yani naye bannange. Ono ayambala engoye n'alinga atayambadde. Aba ayambadde ate baaganye okwogera ku ekyo. Ono omuwala yani eyayombye nga fulufiga amugamba mbu aba akunani. Namuga atamanyi bya mulembe. Ono wagundi. Ono dansa. Yagambye yali alabye ku kisambi kye ebisambi bye tebimasaamasa. Kyokka bamugamba aba akunani. Naye ndali kunoonyako obwo obugoye mbadde sibumanyize byo mmanyi aba akunani. Ekirungi ku interview tebusoboka bubeera mu shows ezo. Nga tugenze eri mu show. Nga zino ennaku naawe za kukyawa kuza. Naye sikakuba kwambala obwo. Naye n'oyambala eno mu kukunyu ne gabeere bwe. Munaba yagambye taba bwereere. Kyova nga njagala bunoonya nze nange nadde mmanyi aba bwereere. Taba bwereere. Nange njagalako kakasa ddala. Mu kiseera kye kimu kati tunaba kuyingira mu shows oba tutandise okuyingira ekiwandiiko kyafulumye Lily Puzzle wamu ne Gravity omutujju tewali kuddamu kuba luyimba lwe, teri kuddamu kulwogerako, teri kumuddamu kumukyaza. Kati awo okoze ki? Owulidde ndwogeddeko? Oli mu kwogera kwabo ababiri. Mbogeddeko naye ntegeeza abantu ekigenda mu maaso. Kugamba nkudi. Anti ogambye kati ndi mugamba teri kuddamu. Ezo ennyimba ezaagaaniddwa teri kuddamu kuziyisa ku mpewo. Gravity alina ennyimba nnyingi zonna. Baliwo ze baayogedde. Ebbaluwa weeri gwe genda osome ebbaluwa. Saasoma nze ntegeerera mu kunnyonnyola. Bane si buli muntu nti yasoma nnyinnyonnyola. Omwogezi wa UCC ajja kujja akyogere ne poliisi. Ebbaluwa ebiwandiiko biri bibiri nti ezo ennyimba ate teri kubakyaza wadde ba YouTubers. Ate olwedde boys dormitory mwali kagenda kubaayo. Bulindako ogenda kubalaba kubanga bagambye aba boys dormitory balina gundi enkya. Abagambye mu wiiki etandika bagenda okusisinkana. Naye simanyi. Ate awo nedda. Wali eri abataba muyimbi. Eri boys dormitory. Ebbaluwa eriki tekkirizibwa. Ate awo aba akyadde. Naye nga twabadde tukyali awo. Lily Puzzle n'atuleetera bagenda kunyiiga. Anti kati yategedde kiri kiganye. Kati atandise okusembera mala. Awo Lily Puzzle oli wa kabi. Otereera wabula nze kyemwagalako. Ye Lily Puzzle abyanguya. Ye tabirisa. Yagambye nti fina amasanyalaze. Ffe tubeera tusaagasaaga mu bintu bya social media. Tetugenda mu kkooti. Yagala bagende byongerayo. Wale nawira bagamba mwekudimu alowooza ki kyentegeeza. Yagambye nti omuntu omugambira awo tugenda mu kkooti ye n'akulinda. N'ateekayo defense ye nga bukyali gwe olinze okyali eno oli mu bibyo. Oba oli awo nga bakuyita bagamba nti waayo katambi kano kagamba nti wagenda mu kkooti kino na kino. Omuntu akuzunzizaawo omwaka ne guggwako. Sebo ffe tetugenda mu kkooti nedda. Twali twogera mu bwogezi ebintu byali bya wano ku social media. Ate gundi yani? Ng'ate alinze n'ebbaluwa, yateekayo ebbaluwa Katikkiro asaba musisinkana. Yetonde. Gundi fulufiga ate nga nalabye yawolereza Gravity. Mbu tetukyayawula mawanga. Nti abantu Omuganda Munyankole Mukiga muki. Abaana bamugamba agenda abiyimbira eri. Anti oluyimba lukwatayo kati aba yaluyimbidde bali ab'eri. Anti bagamba ave mu Central Dairy. Ave mu lulimi luno. Mukama nsaasireze era balyose ne babisaba badda neeraliikirira abaana odduwulira batandiko. Leero luno lwansusse. Twabivumanga nga tumanyi kivumo kiri. Naye nga kati luyimba. Leero Gravity yasusse. Yandigumye n'ennyama kuba yo twamala ne. Ye kyesinga okutyako kiri kimu. Weefuulira mu kitinga mpazi toyina ludda. Nina oludda kiba nkugambye. Obadde oli awo n'olowooza ku baana. Ne maani nga naye omwana ate olaba abaana abato bakwata awantu awo. Gw'olaba ku zino sho bbiri ez'amaanyi tebalina bwe baalabise. Ate kati bagaanya ate bajje. Wadde kugamba nti nze kangende ku ki
naye kati sokole fina masanyalazi yakedde ku wasebata n'agamba ndowooza kaninde diri pazo tugasimbagane wano wa teyalabise ate ng'alina oluyimba lw'akadongo kamu ayina teyalabise eyo muyimbi nno yatusaze ow'akadongo kamu obutajja ng'ate baabaddeyo bati naye nga mwebali kuwagira Amooti mwebali nnyo mwebalire ddala Eddie Mutwe Kyakabi Kasooto naye abantu badde beebuuza nti Kasooto Amooti amukuumya atya okubeera nga tebakola ki naye bino byonna ebyabaddewo nze nsooka kwebaza mukyalamu oli mu show ebintu ebyo byonna Amooti bye mwalabye ng'akola gomesi oba ayambala zo shamimu ate eri essuuti abaana b'eziroobwe mami n'abakyala b'eziroobwe nze essuuti yeyanyumira abaana bagambye ti bulijjo tulaba koko mashining w'ebiziroobwe bulijjo ng'abanna mukyala wa Amooti ng'ali wali atudde ng'amaaso amemula akola ki akimanyi akayimba kali kaani kabaane bano abaana buluthiri nakunamamu aba akola naye nga omukyala ali wali alaba kati emyaka 25 yabimanyira mukazi wattu gwe tuwamulaba mu ssuuti nga baali bamulese kuki naye nga mama wa Koko webale nnyo Koko wamugje kumuguwa yagenze n'agamba nti myaka 2 abaana mangu ddala ne bakola 29 anti kubaako egy'okusalako bo bagyongeddeko bo bagyongeddeko yagambye nti Koko alina emyaka 2 bo ne bakaleeta ne bateekako 29 yamaze kukaddamu nti ayine abaana ne emyaka emeka yalina 2 ne balyoka bakakyusa ne bagamba 2 ne bakakkana naye Koko wamubidde emyaka kwegamba sokoleke afaanane Lweiso akuzaala ba Amooti ng'azanya Mama Fiina ye yatumanga ani mpozi gwe baatumanga mama wa Koko yatumanga Mama Fiina abaragala kale katugambe yadde Mama Fiina yabikola bwati vice versa naye katugaye kale yamutumanga byali bya vice versa ye yatumanga yadde yagamba kale katugaye nti Mama Koko yatumanga ayinza oba yali tannazaala si buli muntu nti Koko amubiddemu ku myaka Koko twagala baptism kale mama ate nammwe temukisusa ne Mama Koko yakoze nnyo ensobi emyaka gy'omwana omuwala bagikubawo bati kati yesi mukazi ate kuba yasudde 10 n'egyo ekitone nnyo 10 n'egyo wagirabe ng'agisudde bana yakoze ensobi kubanga lwakuba yabadde show n'ayagala ayogera amazima nze katono mpanika omukono omanyi ffe nze manyi byaffe manyidde byakuwanika mukono ndyoke njogere obagambe nti bali maama ate gwe n'emmeka agenda kumanya Jacob anti kunoonyereza kati maama yazaalira ku myaka bw'aba omwana yamubulanga yazaala leeti gwe sokoleke myaka 25 afaanana Lweiso akuzaala ba Amooti nga azanya Amooti mama wa Koko yatumanga Mama Fiina oli naye Mama Fiina yakola vice versa naawe tuleke gwe watunulira Mama wa Koko n'otunulira ne Mama Fiina wani gwe walabye omukulu Bobi Wine yagambye nti baali bazanya omanyi Amooti yazanyako ne Bobi Wine bekiri nga Koko ng'ali gwali nga muto kati bana ebintu nedda mama Koko nkunoonya nze ojja kujja ogibabuulire wano agitubuulire wano mwesibye ku myaka ebibuuzo bijja kubaawo kati Mama Koko alina otolako biri ebiseera bye yali ng'akyali muwala aba yazaala Kakoko ng'akyatiribira alina otolako ejja COVID mbadde kwerabidde Pasita Bugembe yagamba baalinga ku kyakyawo maye yali abeeranga awo Amooti
kakokoko kato kati bwatunuliramu emyaka gitambudde jejabiri nedda kyovula abakazi teboogera myaka bwagigamba nga mukayana kati yababulidde emyaka gy'omwana we yamukayana yamubidde nnyo yataddeko emyaka yasimudde nnyo nedda yakunkunyiza nnyo alimba abaana bo bali badde bayiyiza omwenda naye ekino n'ennyo nga 15 sooka oleke nti koko alina emyaka 35 n'okusuka kati mumuwaana muwewe twamuwadde 45 katunoonya wegibulira ali bulala Pastor Bugembe webale nnyo webale ddala yakubye omuziki yayimbiddeko mwana w'embogo oyo yayimbye yawagidde wamanyi abaddewo Pastor Kayanja Junior n'omukyala we ni Pastor Bugembe kyakabi mwebale nnyo mwebale ddala Jjajja Bruce n'alyoka asoma amawulire nti Pastor Bugembe yayimbye kasongo yeye yagadde mawulire amota 25 kyataakoze tekiriyo gadde lunaku lwe ng'alina okukola buli kimunyumira yabadde mugole ng'alina okwekoza okukola buli kimu okugyayo Katemba yenna n'abalala gwadde batalabanga yabyekoze byonna kati mwagala ki naye nze waliwo akakyasigaddemu ako njagala Kyaramoto akatunyonye naye webale nnyo Kyaramoto okuwa Moto ekitiibwa n'afukamira n'amwebaza era n'amugamba nti nsaba Omukama Katonda akwongere omukisa buli kyokola nga kitambula bulungi ekyo kyakabi nnyo era omwana n'abagamba mulabika muli mu laavu nti era tuli mu laavu era n'abagamba nti empitirivu nga koko nga bamusindika semberako aleme kulaba nnyo bakulu amade yadagenda kwogera ne baleeta ssente wabadde wamufuuwa yazira nga Amoti mwagala nnyo Amoti n'asembera afune sente koko najja n'agamba kanzi mufunire bebera kanzi kufunire n'azijjayo ama koko n'akyuka nga adda mu kifo kye Amoti n'agamba koko no wanjira wanze Yayo mama wa mugamba na yada mukuba kama nti obamuwe ogira beera dadi beera awo sente tabula yete temanyi sente ezo zatuuse banene bannange galade zagenze mu kika ate abantu babamanyi nabo bemanyi kubanga waliwo n'omulala yafuwa yabadde afuwa omukyala mama wa koko yaleese naye Amoti yazikimye nagamba obubaka butuuse abawaye mbutuusizza owaye munanga akasente kafuuka akasente naye nga mwebale nnyo mwebale kuwagira Amoti kyakabi mwenna twabalabye Hajat Namyalo eyo bamuyita keeki tabula bamuyita soda tabula ku mbaga alinga soda abeereddewo abayimbi omwaka guno ate wa Amoti yakisuusizza yakoledde ddala ayinza obba yamwagala mu baana b'ezirobwe mu bakyala b'ezirobwe maama omukulembeze n'alyoka amugamba yafe abakyala b'ezirobwe eza polisi modo baziridde naffe bwotusindika batuwa emirimu batwegala bamala kwegala ne bagukuwa mama mukyala Namyalo Hajati yavaawa yeyo n'ayamba abantu akyagala okisanga ku kamera akyagala okisanga eri kuwa kamera naye nga tubagamba nti mwebale nnyo mwebadde Amoti mwamuwagidde mwamulaze nti kiki yabadde mu kiseera ekizibu ne mumuya mwenna ne muvaayo ne tukwatira wamu tusobola okubanga tumwerabiza kiri mu kaseera ako ke yabadde ku show kituufu nasooka akyerabiramu kati saa zino bakitandikeko eke kaseera kati kokomyawo okulowooza kuzza
omubiri gw'omugenzi Messi. Serena kyatukozesa kisaani nze nali mmanyi okusinziira ku ssente ze baasaba naye ajja kubanga munnaffe 15 nga manya ajja kubanga oli nga tulengera kkala za butebe naye n'abantu baayombi waliwo yayombi n'agamba bannaaye omuntu okwekuula emitwalo 15 n'ojja mu sheeno okimanyi n'omuntu n'otuula ku butebe n'otunula stage nga tekuli kantu konna n'agamba nti bwe mubanga mutegese show zino obudde bukyali abayimbi bangi mutekeko ba curtain raisers nga omuntu abeerawo nga waakiri soda yamutwala yakanga wasasudde ne kyokka oyagala kunywa kabbi olinda kivulu wekitandikira oli ajja alyoka tuteekereko ebitubuzaabuza naye neemuwagira nendaba nga mutuufu ekyo kyekituufu kubanga nsasudde 15 gyange ntandika era bakateni wali kiba tekinkolera akati gwe obagaana naye tebaabadde nawo mwatuleetedde liri pazo alina akadongo kamu n'akuba ekyo amirisengendo ye bannaye amirisenge omanyi yayimbamu 2 ng'asaba 2 ng'abayitamu ye talwawo tayagala kumulwisa waliyo noono bamwita Sirajani Sirajo no kivugo kyasala naye bannange ekyo kibadde kisaana kwe mujjukirira Saalongo Siraja ate tekya lwakuba ate munaye kiki ekyasinga ku kyono kikyani ekivu kya Saalongo ate okigeraageranya ku kyono kyani era muddemu wangambye tumwesi yani ekya Bigayi Saalongo yafuna abantu okusinga Bigayi kati awo tubapimira Saalongo yasinga Bigayi abantu twakitegedde nti Amoti ne Sebat Lord Fred Sebat Leverage kyembadde mwagaliza embaze kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo tuba ku noti 7 4 7 Tronas Dry Cleaning ebujuuko Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso Leverage gomanyi kyabadde erugogo kuwoma showground waliwo akadongo kamono wakkoni birevo n'ogigatte anti bonna bafunye abantu waliwo kyasaze beebaze naye levo same ani asinga munne oli Lord Fred Sebat asingako okay tugende n'ekyo naye nga mukuliko eyo mwebale owaayi Junior yatutte maama mu ndongo yagenze naye yabadde mutuufu n'agamba nti owaayi bino byammwe jangu nkutwale ate n'agenda okufuuwa azinati yadde atwalira mugundi kyoyo ssente w'akadongo amanya gwe yafuuyawo ssente omukyala koze mbadde maye Junior bino abikolera wali eri nga bali mu boys dormitory naye n'abuzinirayo buzina ekyasinze okuneewuunyisa alinga yabadde omukake alina byayagala kudigida nabyo eno ate maama ali wali yayagadde asanyuse maama naye yeesanyuse yanimuwadde tebbeegi ye nadda eri ate amuleke yekka maama mugambe wandese eno nzekka yadde alina bombi bakwasaganya maama ye eriiso lye ne litunula awantu awa waabaddewo Silivia ono wa autospay ono baamulabye waba alina kyeyeeyagaliza omwana mulamu maye yagamba yeera bagagga afanabo myaka ejeje ate nga mwana mulenzi naye yeetega yeetabiroberamu naye ng'obwedda waagira n'atunula emabega oba maama nga bajjukira oba maama ndaba
yembeera bwetyo naye nga abawagidde Lord Fred Sebata mukulikeeyo mwenna mwebale nnyo yatulagidde ddala kadongooli gwe twayitanga mu bituli yoyo gwe baakoze ku stage ng'oyinza olowooza ate babiddiddemu ddala nambi nze nanyumiddwa olwekyo yakubye ddole w'omwana bannange ddole w'omwana ng'olabira ddala ddole naye okimanyi ddole w'omwana olwo oluyimba ndutegedde mmaze nakuzaala amakulu gaalo nze nalinga mmanyi era ddole kati togatunyonnyola beera mbadde njagala nsabukule ekimu ku kimu gwe walukuba anti olwo amakulu nagategeera ne bannange ye mutuleke nammwe kuva ku baana abayimba ennyama nze gano agaddole w'omwana mbadde nagategeera nkuze nali manyi ddala akaabira kyamaanyi kadonkamuwa amaanyi abikka n'abikkira ddala omala kukulamu n'otegeera kyabikola okay tugende nekyo Lord Fred Sebata nze simanyi waali mwina bambe ku ssente ezo ze wafunye ofune osooka ofulumuke mu ggwanga ogende owumuleko omusajja oyo ku myaka egyo 42 ati 42 anti nedda yabadde ng'ali mu kisawe ky'okuyimba yayimiridde ku stage nga tebamuweeza stage ebbanga lyonna solo yamaze ng'ali ku stage ekisooka alina ennyimba bweziti talina nnyimba 2 talina nnyimba 3 kati adde alina okuzikuba abadde mbeera mutegeka ekivule n'omukolayo ku zi rehearsals abadde ng'azikola ono omwana waliwo omwana abaana ba Kampala tebatuweeza yagenze okulaba n'agamba Chameleone bagambye mulwadde n'ajja ng'ayambadde outfit ya Chameleone wamulabye oyo mwana miliyoni meka 6 yagambye ye yagifunira ku 6 kati tamanyi ye nannyini y'omutuufu yagifunira ku meka kati obanze ngezezaako n'okukekereza kwendimu naye ate munange ebintu byewuunyisa bbeeyi kati ate nze ebintu ebabimpa sibyambala ekkolaba nga kya bbeeyi yagambye oli kwatako owuliremu matiriyo nga kyekyo n'agamba n'afuukira ddala Chameleone wali yamurepresentings era Chameleone yali yabadde fully represented yabaddewo mu bujju akuba no teyatuzinidde buzina bwe bwe yazina yadde alina obuteekako obwo obuzina Chameleone bwe yaziniramu ekyo ekyambala yadde alina ati kakati obyabadde bigenda tabuka kitegeeza oleete kadongo kamu ate oleete mpozi oteekemu n'ebiri yadde bigenda kutabuka kasita yamulaze awo mu mbeera omanye Lord Fred Sebata alina ebyokulabirako bingi alina akantu ke yakoze yayise David Lutalo n'agamba nti mutabani jangu abantu abalage ekiki kye wankolera n'abadde ndowooza alina kyagenda kutugamba olwatuuse n'amukwasa omuzinga n'alyoka akuba omuziki n'akuba omuziki abantu ne baleeta ssente ne bakuŋŋaanya ssente nga bwaziwaani Fred Sebata nga bwakwata ssente nga bwazikuŋŋaanya ziwa Lord Fred Sebata awo wenviirayo ne ŋŋamba nti oba Lord Fred Sebata ng'abadde ekyokulabirako bwe kityo lwaki mmwe bwe bayimba enzimba zammwe mubatwala misiine mubakuba anti kati bano n'emyaka gikyabawaga balimu oba gwe bayita kabuvubuka balimu okweraga oyo David yavaayo n'agamba omwana nti gwe olina emisango gwe kubanga tumanyi nti ayimba ennyimba ze naye era n'atamutandika mulalaasizaawo amunoonyeeko amunnyonnyole tumanyi we byakoma bane muveeyo mutubuulire David tubuulire bwe baanoonya yalina obbabuulira omuzzi w'emisango yalina ayinza okuba yamugamba woogezaako n'obyogera nze naawe kozi nga tannalaba wali kamera omugambira wano togeze obifulumya wa kamera bwamutega munnange gundi aŋŋambye bwati ne bwati naye ngambe sibyogera kamera yeba ebyogedde ye aba tabyogedde oba kitegeerawo kamera yeba ebyogedde bannaye ye tulagewa naye nga abayimbi mwenna abantu bano babeere kyakulabirako ddala kituufu yakuziza emyaka 42
mu kisaawe ky'okuyimba kye yakoze David Lutalo yakubye ennyimba ninga akuŋŋaanya bukuŋŋaanya nga bwamuwa n'okufukamira n'afukamira very good kyabadde kikulu kirungi nnyo ddala akuyimbira olimba n'oyoza engoye n'ozimala ng'oli ku luyimba lw'olulumu naye no kati katugeze bano baliri pazo gundi kagwako ka flash nga okyali ku liri pazo ye gwe muliko buli kaseera anti kati be bafulumiza abo babiri ne Gravity kati we tulina okwogera ate ozambe naye gyali ozambe ogenda kuleeta jerikano gifulumye bwe ye luba lwawedde ate no ewakinawolovu amusinga nako bagambye nti kinawolovu naye lwaruganye ku mbaga basoosemu bika nti afudde naye kati kinawolovu ku mukolo ogenda mukuba oti abagole batambule nga kinawolovu mukwanjula kinawolovu ono talabiraba abadde ki oluyimba lwe lutambula kati ku mikolo gy'okwanjula kinawolovu ng'omugole atambula nga maama nze naye wadde bagambye nti abayimbi balina abayimbi bali mu kuwera kati sawa zino ekyo banakissaamu amaanyi okuyimba kugenda kuddamu kutereere bayibawe bwe banakissaamu amaanyi ne batakikomyawo naye nkubira omulanga UCC mulimu abamu abasaana jasi kutwala kukebera mitwe ne mutegeera nti alina ekizibu ekyo ne kiggwa nga mwogere gwabadde amwogere Tomudi ekizibu si kyanyimba yes kyanyimba yalwadde ate ng'abadde luli ayimba bulungi omutwe guyinza okuba gwafunye ekizibu omanyi ebintu ebyo ne tujja kulowooza nti kumbe bambi bwe yayingidde studio omutwe ne gucyankalana naye producer yabeera ku ki n'abayimbi abaagala babamanyi yalabye nga bano baboogeddeko nnyo n'ayagala naye batataawo bwe tuba kukebera omutwe gwa muyimbi ye producer tuba tukola ye kati amukolere ki ye alina fulumya n'osigala ng'olufulumya ye ayagala kufulumya kufuna ssente oli aleese kabooto lwaki tomufulumiza kati batandike n'okubuuza ani yafulumya luno ne producer kati ate awo bagenda lumya baproducer bwavu kuba nze gwe bw'onombuuza amakulu olwo olimba toluli makulu ngobe nga ngendewo omulala kali kyomanyi kitegeeza kasita baba bagambye ba producer gw'osobola kulufulumya bakugambye teri muntu yenna kutegeka kati anti awo bigenda kujja bibiri ngenda kuyimba nfube n'okulaba nga nsoma obwa producer bakugambye teri ojja kweyimbira owe producer mbyekolere kati awo bamunoonyi ng'omuntu ogu yali musango bajja kugamba bagambye teri kutegeka liri puzzle teri kutegeka Gravity tewali bbanga kakati essaawa zino gwegezaako omutegeka tebaabaganye kufulumya nnyimba era liri Abitex yagambye nti mbadde mbayina ku ki nabagjeeko enena Christmas ebasazi wakyaliyo okwetona n'okwegayirira balabe nti waakiri babaleke bayimbe ennyimba endala naye bagambye nedda twabadde tukyali awo ebbaluwa ne bagamba UCC negamba yadde oli YouTuber babloga babaganye okubakyaza kakati olaba nti oba oweddeyo naye baba bamukkiriza ofulumya olulala obwo ngambikawo kati awo ye Gravity ave mu lulimi lwewaabwe kuba kati abadde atuyimbira lulimi lwewaabwe kati ayimba Oluganda nedda lwakuba kino ekintu tekyabadde kirambulukufu bagambye nti wadde ba bloggers teri kubakyaza kakati ateze ennyimba bwe bazitwala ku YouTube oba ku TikTok gwadembe nendukuba kyembuuza awo kirabika era poliisi bw'enaaba eyita neekuwulira nga gwe kukwata kati ngambe nga liri puzzle yennyini alutaddeyo kubanga kati yakubye nange kyenkubuuziza negamba okuyimbako babakkiriza bafulumye ennyimba endala babaganye kitegeeza bagenda ttereeza baziteekewa kubanga kati obwekaba baganye n'okukyaza kitegeeza n'ennyimba tolina ngenda dduka suka ku gundi yange ayishe tobamanyi we babunonayo tubunoneyo ffe tubukube anti nga bakunoonya kati kwegamba balina kuddayo mu UCC bimale okugwa bulungi balina okusooka okumaliriza ensonga zaabwe azimaliriza ekyo kintu kyangu naye Gravity atandika eyimba Luganda abadde ng'ayimba lwewaabwe
ate mu Luganda ennyimba zijja tunyumira. Kyogamba mbu Gravity abadde ayimba lulimi lwabwe. Nadde ayimbanga lulimi lwabwe kati adde mu Luganda. Tuba abaziteza obwe. Kiri e Uganda. Naye nga temwerabira temwerabira bw'oba oyagala omufaliso omulungi. Genda ku Troners Mart Store Nansana opposite Ivory osobole kubanga ebiseera byo bagende bagigulire ddala kuba byakusanyuka. Ova mu kivulu out okooye ng'ogwa bulungi. Bano bahaja agula ene 5. Bano bagundi bano bandi ku kamera kati asula wana asula wali kati wasumagira akola agulaawo ng'ateekaawo ngayebaka. Troners Mart Store emufaliso omulungi wojja kubanga ogufuna buli size buli kika buli kyoyagala kyonna kwa mugongo kwa mwana kudda ku ssomero muvubuka weezimbe genda wali ku Troners Mart Store wojja kubanga ofuna omufaliso omulungi. Ate abaana bali mu luwumula mubagulire mubafunire Mima Snacks basobole kubanga baleme kubeera nga bawoza. Ate mami tewali kyakunywera ku chai. Mima Snacks ekyo nabyo birumye omutwe ate leero munaanywerako so waliwo oba obiyina ofuna ofunyi wali Mima Snacks. Baba supermarkets mwenna abamaduuka mufune Mima Snacks mubakubireko ku 0788 777 688 0788 777 688 ojja kuba obafuna butereevu. Bakola ne delivery ojja kubanga obafuna butereevu bakuleetere Mima Snacks binyeebwa daddies byonna gonja buli kyoyagala odi byonna babirina ojja kubanga obafuna butereevu. Bruvatine beba events tegesi b'emikolo kaseera ka mikolo manyi buli kimu kati no season ye babula kiva nkugambye kati abamu enamba zaabwe zatandise ovaako wena gwe wakubidde nga teriiko okuba n'akugamba si yenze agiyina si yenze naye ng'omuwulira yeye ali yagirese wane oba nabukakofu kinti yeye wadoboozi oba walimanyira abategesi b'ebivulu beebo kirabiko inagwo okuba wano 0783 16 0985 0783 0985 naye nga producer simanyi genda ofuna omufaliso ku Troners Mart Store. Nkugambye ng'oyagala oyiga okwemoola olwotulo producer abatendeka amaaso gakolera ddala ebyo byennyini tewetaaga ssomero malayo shaka tuli kuki wano omanyi abantu nedda abantu bazibu Luseke Nyamnyamu yawedde omanyi abantu buli lukya kati bategeka ayinza okuba ali mu rehearsals ayinza okuba alina kaabala ng'agenda alina show gyayo ate bino ebiseera bya show buli muntu apula ayiiya show alabe ng'ayita bulungi mu mwaka guno ddembe lyo okola kyoyagala kasita tutwalira tegeka shows kasita ffe tatutwalira ojja kubeera ku mulyango akuwe sente akuwe tiketi otunde tiketi naye anaazikiriza alina abayitirivu abanazitunda naye kisibu oyo nno gw'olaba tamanyi Luganda tamanyi Luganda ye nalukuwa lusavule kati kyogamba olwo tiketi zakutunda mu luzungu nze siri obangobye era woba tewayitake wano mu English omwami oyo tomusobola tamanyi Luganda English kale Luganda aluwulire okuwogera wewali obuza oduwulira atandise oduwulira naye kale odwogera lumumenye sebo tubuulire ekivulu kyaddi omaye munnange anakyogera atya mu Luganda mpozi aluwulira yakitudde mu luzungu kakati olwo oluzungu
ayogera luzungu lwokka. Luzungu. Oluganda atandise odduwulira. Baakulira waka mami luzungu, dadi wa luzungu, amasomero ga luzungu. Yafunayo muzungu. Era anoonya ffe abaddugavu naye n'okuba nga wayita mu English. Bw'oba tomanyi Ingiriisingi. Kale osobola omugamba mu Luganda n'abiwulira. Naye kati awo gwe bwe waliwo obanga oli omulenzi omutoolo ekyamulemesa olutoolo kati yoyo. Nga tusala ddakiika olw'okuba tumutidde dakikati. Gwe abaana tebakyama kakati kwatumbuuza kyovudde ogamba mbu ayinza obutakukkiriza kukwata kutunda tiketi anti nedda alina okukkiriza kubanga abagula tiketi ebweru wano nze nakizudde buli ggwanga. Gwe weebuuze abantu babeera mu kuwoza nti bali mu parties ezisinga obungi ezo naddala office parties biki boogera luzungu naye munnaye bwe bagende mu kyalo ng'afudde bagenze muziika boogera lulimi lwa wali. Nze nange nze olini nagwe nalaba yagula kano akatabo oba mwakalabako akapi wano bana pitu Luganda luzungu asoma kuyiga bya mwani oyo. Abeere nga naye mubonyaabonyeza abaana b'abaani mulimba. Susu kyabakola abeere ng'ayiga byayogera kano ak'oluzungu Luganda. Yalinga amala byogera eno abisoma eno neyekyusiza yeebale nnyo bagambye genda go weebale butyo agambe jangu kamu. Nze namugamba anoonye akalimu obugambo bwa laavu nga koogera mu luzungu ne mu Luganda. Kati laavu mu Luganda kibala mukwano kuba munange oluzungu lw'oyo mwami tojja musobola atamanyi Luganda kyokka aba ku kamera mutereere sibawulira ku kino ekivulu bwe banaagweramu amaanyi bakakase nti Luganda esawa yonna agiri haso yagiri bulala. Nze namukakasa omudduka mu lulimi wandi wonaamusabira ssente awayinza okugamba Oluganda tekinnaluyiga bulungi. Sengana ntume kulikayo asengana ntume wakakasizza nti okyali wadde walajja nanti omusama kye yakukola. Oli yatenda omusama yali ebintu bye n'amuwa yamwanusumeka ye nga yamala n'agireka naye yagireka kwaliwa paaka ng'alaba kisusse bamuzanyiddeko nnyo ku bwongo bibaawo. Naye yakubye omuziki yakubye dansi nayitagwamu akyagonda kiwata akinyenyeza nabata naawe twakulabye banna abantu bonna yabakukunudde gye babadde eyo gwe bayita kadongo kamu yadde alina obbajja eyo gwe bayita kadongo kamu. Wabaddewo balegendary abatuddewo wali nga bo balaba bulabi nga bakyala bakulu nga bayimba ne bamala ne bawummula bali wali balaba bulabi sebata kituufu ne bandi bamulaze omukwano ezo ssente nnyingi era badde sirabanga gundi ng'atabuse Zubeda yatabukidde mu kivulu neneebuuza kyabadde kiki. Zubeda tamalako ng'atabuse Zubeda ddiro yali abadde ng'ali kuruno yasusse kozigamba yasusse naye tabeerangako awo nga tatabuse kuruno yasusse neŋŋamba bannange tuli kuki ng'alinga oba ayina ki gwe bagambye mbu leero olwaleero yabadde alina akasente ng'abwakawandika awulira kamuluma nagambye nti nengakanindeko nabe Zubeda no basobola kuwaayo zino ssente leero naye era yakunkomerera zaaganye kaluma kangi kangi era bambi abakamutaddemu ekintu bakyagalira ddala kati awo wongambira nti ne bano abayimbi wotegekera ekivubo eky'omutwalo ng'olimba lwa ddakiika bbiri kopa road fed sebata naawe otegeke ku kivulu ky'ebbeeyi. Kadongo kamu Lord Fred Sabata yatakakasiza nti ku ntikko kwali ye yakikoze ngekiri kulinga yeekanga yali mu rehearsals oŋŋambye ali mu rehearsals. Kasuko yatuleeteddeyo ebbaala empya ebeeramu nayo obuugi abantu babadde bulimu amata abantu babadde bagenda
batya kuyingira bbaala nga tewaliyo kirala naddala ababa tebanywa omwenge kati obuugi bubeera gye buli wabula ate era onywa kuugi nekyayi mukalu gyali buugi bokka so kyekyo ekirala kiki kirala simanyi oze kwali ku kamera ye muveeko mulabe edduka kola bibyo naye nga waali era alinga aliwo naye alinga ataliyo abaana gondi yagenze ne bayimba akayimba ka Saamu wange Saamu akasana kaberebere mulenzi wange maama naye nakakasiza omanyi nze kyenalabye ku Serena yabadde divination tukuze buli abadde yeegaana emyaka twamukakasiriza nedda mulimu abazinyumirwa abamu bagenzeyo okunyumirwa kati olabe ze ennyimba z'akadongo kambajawe kyenasooka okulaba bw'oba wakulira ewaka nga bazikuba okula olusizi onyumirwa bw'oba wakula ewaka bakuba zino eziriko kati nze abaana bange babinyumirwa ebibimba by'ekikadde kuba nnyabuzaakuba era abakuba nga alina obusobozi obusasula ekibu lwaki era weegomba ziri ezimba enkadde nawe ze twakula tukuba kale nze nnyinza obba ndi mukadde naye ate abaana si bakadde nedda ngezaako okulaga kye bakola bakola ewaka era n'omwana kyagenderako nze nnyinza obba ndi mukadde naye ombaana tebannakaddiwa essaawa zino bw'omugamba kigenda mu kivvulu ng'azirina ssente yandigenze mu kikadde kuba ze ennyimba ze bawulira ndowooza gatunzika puroguramu yaffe eno kitegerekese bulungi teri kukyaza liripazo teri kukyaza kuddamu kukyaza Gravity omutujju ne Tomudi abadde asuubira omukyaza nawe mwesonyiwe kati ate ofuuse wa UCC naye nedda ofuuse wa UCC ate osobola kukubira mu kamera nedda beeramu Tomudi bamwogeddeko tebanamwogerako naye asaane basooke tebannamulaba ne baneeno balabo basitopi nga bakubye ennyimba 2-3 eziri kyekimu gundi we yavuga emmotoka agenda ovuga emmotoka waliwo yamwogerako n'alaba ng'ayagala akubeeyo ne zino eno bamulabe kati ne Tomudi akakuba olwo tugasooka tuluwuliriza aleete olwo ku UCC muyite ndowooza katuve wano kubanga tuve ku baloola oyo ye muleke mulabe edduka ali awo kiri wano banaye mubeere bulungi mweraba